Abavuganya ku ky'okukwatira omukago bendera emitima gibali mu mutwe nga balindirira okusunsulwamu omu ku bo anaakwatira omukago bendera mu kalulu akajja. Kyokka kibadde kiraga lwatu nti abamu ku bo bali mu birowoozo ebitagambika. Bano baweereddwa ekisenge ekyabwe olwaleero mwe batudde nga balina okulonda bagenda mu maaso n'okwegeyaamu okulaba ani asinga. Bannamawulire baweereddwa akakisa ka ddakiika nsaamusaamu okubakuba ku bifaananyi. Abavuganya kuliko Norbert Mao wa DP, Amama Mbabazi owa Go Forward Pro Change, Dr. Kizza Besigye wa FDC ne Professor Gilbert Bukenya owa Pressure for National Unity. Olwaleero abakulira omukago lwe basuubiza okutegeeza eggwanga ani agenda okubakiikirira mu kulonda okujja. Let us now think and you go away. Abakulu bano n'abo abagenda okusunsulamu olwaleero bamaze ebbanga lya nnaku 2 nga bali mu kafubo. Olunaku lw'eggulo abawagizi ba FDC baavudde ku kitebe kyabwe Najjanankumbi ne balumba abakungu ababadde bateesa nga baagala Dr. Besigye ave mu mukago nga balangira omukago guno obutabaamu bwesimbu. Waliwo abamu mu mukago guno abawakanya ekyambabazi okugwegattako nga bagamba nti obudde bwali buweddeyo era ab'omukago bamenya mateeka. Kyokka sabbiiti eno Norbert Mao wa DP yavaayo n'ategeeza nti kino kyakolebwa ng'ab'omukago bonna bakkiriziganyizza. Ekirindirirwa kati kwe kulaba ani agenda okumeggana ne Pulezidenti Museveni mu kulonda okujja.